tukwaniriza nnyo ku broadcast yaffe eno. Obulamu bugamba butya bulungi. Je buli bulungi. Abantu bagenda kwebuuza nti Kasuku Honorable wamugyewa ne bisigadde Honorable MP abantu abatakimanyi bulungi Honorable MP wa Kampala Central. Nze oli MP wange 7 years. Ndi Bukoto wano mu Mulimira. Olaba ova ekamu mbera ndi Nakawa ye border Kamoocha wano we watite tuli olondedde Kamooche oba wange naye bw'osala omwalo ogwo n'ogw'emulimi ogwo mu Kisenyi oba ogudde Kisenyi wange mu Kisenyi omanyiimu awo mumanyi awo ne wali ba Aisha mu Kisenyi basupa Kisenyi kumpi awo we wali borderline ye Count Africa ne Kisenyi awo wali offices za Nuupu Bwotyo n'olitomo Bwotyo paka eri ku TLC awo nawuwo wange ekitegeeza tuli mu constituency yemu naye olaba omwalo bwe gugwa eri awo obeera oli Nakawa West. Obulamu bugamba butya bulungi siina buze gwe mulundi ogusooka okufuna abantu manyi bagamba bannabyabufuzi mubeera siriasi nnyo naye twakulabye nga wakubya akayimba kyogakuba okubiyimba tekuba siriasi anti kintu kyokuyimba naye anti ne gavumenti eno ine ekintu kyetaddewo nti bano abantu abayimba tebatwala siriasi nnyo kisinziira bo bwe bwetwala gwe bwe weetwala naye bwe bakutwala kamatu diinu tudamu anti nga bw'owola naye bwe bakubanja kati nga kyekimu yali phrasing ega nti nga bwe weeyisa bwe bakuyisa kati buli bw'oba nga toli serious people take a character in you etali serious when you're serious it doesn't matter what you do osobola okuba omuyimbi ng'oli serious osobola okuba lawyer ng'oli serious it depends ensonga bw'oba ogiyimiriddeko weba ensonga eyo how do you articulate it okay nalabye ng'ogezaako okuwa ebyafaayo mu kuyimba omuntu akulaba sooka omuddiremu kino ekintu toli mupya mu kyo it's not like you're coming new into this why did you quit in the first place? Quitting was the right thing then and I don't regret it kubanga twali tuyimba ng'abavubuka bonna during that time raga yakajja of course Papa San bakubye ennyimba fenna tukyali awo ku TV ba DJ Berry basajja b'amaanyi mu kiseera ekyo be bakuba rap ojjukira DJ Berry afulumiza rap ku aid zaawo babeeraawo Namirembe Road ate n'ekifo kye twakuliramu nga waliwo abantu abakubanga classic music abakubira ddala classic music. Old Kampala Secondary yali etuliraanyaawo ye somero walingayo music waliwo ennanga ogenda ozisanga bazikuba so bamayinja we bali awo mu neighborhood and you can ask him anyway buli muntu gwenjogerako osobola okugenda n'omubuuza olwo tugenda okumayininga ku pub Texas awo ku Parkview waggulu fenna tuva gye tuva kati Parkview yali pub Texas bagiyitanga pub Texas Parkview kakati ye yasooka ndowooza okuwa abantu chance okujja okumayininga bannayuganda olwo bafuna ekitone ekyokwezuula mu kuyimba naye nga bakuwa buwi beat n'okuba oluyimba otandika Orlando yaŋŋamba mwasimbanga layini weewandiika kapapula announcer ye mugenzi MC Mad Fox okitegeera Mad Fox aba announcing Mad Fox oyo yali muyimbi mulungi yayimba n'oluyimba lwolwo Matyansi we yali aveeko kifenna olwo tukubalaga kuwuse midaani ye tune eriyo ne munegolo babidandi yayina akabwaka akatono akakulembera mu lugendo olwo oluyimba waliwo yalwoza Bobi Wine nayimba Matyansi butyamba okimubuuzanga that song belonged to Mad Fox fenna abayimba tukimanyi so Mad Fox yafa unfortunately during that era. Bobi Wine yayimbanga ne Master Parrot. Master Parrot was actually an amazing vocalist. Master Parrot bayimbanga oluyimba lwabwe olwo ani oyo namuleme ani oyo
ani oyo Namuleme azze okuntwala nga Master Parrot yasookamu ekyo nga Bobi Wine yajja musajja w'emmotoka Namuleme musajja w'emmotoka ffenna nga tukubira kumpi BTM padde bitama omugenzi bafubutuka ku jjajja Sinansi okitegeera eri enansana ayo bojje bava kwegamba clicks nga zanjawulo eriyo ba Michael bafubutuka emakindye okitegeera Bebe Cool nabo ba Venocide z'ekamoja ayina kigundi ayina enviiri nyingi nga ayina n'ekikofiira kye kiriko ekigambo Bebe Cool ayimba mu ddoboozi saakaafu nze simanyi naye yadya ng'akuba rege ono w'okubuukabuuka owabali Abajamayika Bebe Cool teyali waraga yali wa rege owulidde kaakati tufubutuka yaawo mu 2000 ffe tubivuddemu awo kuba tuli mu 90s nenga n'abaana abawala bajja ne bamayimi baali bangi abamu sibajjukira n'amannya kati bw'osanga nga Amooti olunaku lwe yasooka okujja yasula nawa yajjira mu kitrack shoot kimyufu ne binniigiina binniigiina byaliwo ebiseera very disciplined Amooti tomanyi byopeni yatuula kumpi nange nanga wayenteera yaerinnya lya ne mugana igwe gwani nanga gwe bateereyo nti nze bugiwugi yali bugiwugi actually ati nkubule ne muga bugiwugi owa kyemba naga yali anina yekana kasajja kavuddewa na muganda envuddeyo Masaka ne muganda erinnya ly'ettuufu gwani nanze mujuni ne muga kale kanka kutwalireyo remember omuganzi Mashajje ye Jime twamuziika eyo Gomba Mashajje ye yalinga mu byuma ye dijja kuwaki tuni ye nga bw'aba tagirina totawaana onooyimba gwe mugaso gwa dijje ng'eyiyaga asigirina nodda walye n'abawagizi babeeri vaayo tuni yo tebakola ki tebagirina Mashajje abampuliriza ye dijje gwe mwawulira ndowooza it was about 2002 awo 2001 ye yatomera omuti enankulabi emmotoka ye neekutukamu bibiri baali bagiyita ekiziivu yatomera omuti gw'enankulabi neekutukamu bibiri n'afa twamuziika Gomba ekyerima ewaabwe abaana b'eggomba eyo baali bazze n'omuziki bangi bafubutukayo bangi naye nga Jime balinga babeera kitintale era ndowooza kati maama wakyalina mu Kisenyi maama wa Jime oyo yafa twamuyitanga Mashajje kakati nze maama wange awulira nti tutoloka ku ssomero ne tuyimba yajja asooba ati nandabanga next on stage Menton Prince bawanulayo nze ku stage bakubanze naganze sisindikangako mwana wange omuwaabulenzi kuba muyimbi mugenda kuwonooneka bayimbi banywa enjaga bayimbi baweddewo remember mu biseera ebyo omwana wa mukwano gwe anti waffe yali amaze okufiirwa Menton Sama batomedde mu accident eyo eyali waawo ngene mu Mabira kumpi ne Namawojjolo kakati okuwulira nti omwana waayimba okuyimba mu biseera ebyo mu butuufu si kyekyali kikyake nnyo naye remember nga waliwo Bashanks Vividi b'amaanyi Emperor Orlando musajja w'amaanyi ng'era bo bayimirira babiri bajja Emperor Orlando ne Rastarobe nga kigambo kimu mugambe Emperor Orlando damu Rastarobe ffenna nga kyetuddamu tuli be b'amaanyi Mad Tiger ayina oluyimba lwe obulamu bw'ensi bunyuma kiro oyo w'amaanyi omusajja oyo yali w'amaanyi and he was very disciplined and humble nga gawaayi toto kintu kiteekemu bwoti yali ayagaliza kati awo abasajja abo mutuufu nga b'amaanyi Ragadi musajja w'amaanyi you give credit bakatulwama nga tutya n'obbatya obbatuukako yanga tiwanjisiwo dadda wali okitegeera naye njogera ku era eyo abantu baffe gye balina okutegeera olwo Faz Young Boys
ebitu inspiring okuyingira mu kuyimba abayimbi abo mubasanga mutya muba muve waka Cold Kampala ogenda ku Buganda Road muyitawo wa Kisekka waliwo Riverside Theatre okitegeera wanerika ekibanda kya firimu kirimu omusajja bamuyita Nkangi abampuliriza mwenna abali eyo munoonye Nkangi gyali Nkangi yatukirizanga okulaba firimu ku bwereera gatoto kale gweyingira ekibanda kyali awo ku Riverside njokirira bwoti opposite Kyaggwe Road kati awo waliwo Nkangi simanyi gye yatwala kibanda kye naye ng'abayimbi bali omwo bakukutira omwo totegeera nabye bayimba biku inspiring ekyatu inspiring okuyimba nti buli baali bagendanga okutandika firimu nga basoosaako ki nyimba muziki gw'abasajja bedda kati naga oba buli kyana nga basoosaako ogendolanga omusajja akuba kumba oyitirawo kaakati ekirala ekyaleeta abantu okwagala raga yatunda nnyo ng'abantu baffe omanyi alimu afrobeat egendera kantu bakyaye lingala by'abasajja bakulu kaakati lingala by'abasajja bakulu what do we have fenna tubuukidde raga remember omusajja yali akuba raga mu kiseera ekyo bamuyita Shabaranks fenna twagala okukoppa eddoboozi lye Smith Shabaranks in the bedroom bully abajjukira bedroom bully my mom had a bedroom bully pal in almami awo buli omu akappa ekyo olwo Shagita najja kuzibikira Shabaranks afulumiza buli muyayi yise Shabaranks mu kibuga kyova olaba Shabaranks y'omu ku baasinga okuba show wano mu Uganda yagikuba wali Nagivuumwe n'abajjukira Shabaranks yajjuza era ye muyimbi yokka eyakubira wano abantu ennyimba ndowooza okuva ku ssaawa 3 paka ssaawa 6 ogw'ekiro non-stop nga tayimirizaamu ffe twakula twegomba Shaba okitegeera so kati gwe wali muzeewo bwakujja ku stage ekyomuziki wo wakikomya awo mayiningira Kibuli n'erinnya n'endikyusa ku ssomero obitegedde eby'abaana olwo ŋŋendamu ekya ne ŋŋamba erinnya liri lyankubye erya Mental Prince kati kaneetuume Mad Cobra owulidde Mad Cobra man owulidde olwo buuza abali ekibuli era bajja kubuulira abaasomako ffenna naffe tuleetawo okumayiningako ne kolabo n'omwalo omu baali bamuyita Salwa Abdala naye looya kati tukola kakolabo kaffe waliyo ne Mubiru Ragamafini Mubiru Ishaka ali mu senior 4 ndi mu senior 3 senior 3 East etegekayo ne competition ne senior 4 bonna bakuŋŋaana ani asinga muno Baraga era eyo Battle of Champions njirimu nze Mad Cobra bagiwandiika ne kuki kulubaawo olinga yaliyo nti wanaabaayo okwekuba omuziki abasiniya 3 bonna bali ku nsereko waawe ne Mubiru abasiniya bo bali ku ye Mubiru Ishaka versus Mad Cobra the Battle of the Champions raga naseka nyo my daddy was a bedroom bully pal in Alman neddoboozi eryo nali ndi muyina okitegeera mukubye zimada Shiroti oli atambulidde eyo ndeese endala okitegeera so tutambulidde awo tuba tukyali awo wafukutuka abasajja babiri ebutiki koleji oba jinja mubategedde ababiri awo Mentoni Kurono ne Megadi baleeta oluyimba olwayabya ekitimba kyonna mu Uganda the first song olwo tutandika ebyogamba nti ne ku New Year's eriyo omuntu olwo tubivuddemu ffe tukkiriza oconcentrate nze ku bitabo nene mu ssomero sigadde olimu emudiddi nze era mu Luwangula House nga nze house prefect nye tutwala n'emudiddi tugiwangudde tukubagana nnyo n'Agakaani ebyo tugenze ne mu Eleve Kawempe ndi mu Kakungulu House
ezo certificate zonzi tutte mu MDD music dance and drama autoina wonkwatako so abaaliyo bakimanyi but of course it's collective effort ez'abaana bonna mu house you remember nti kiina passion mujja mu gundi zino you know na creative dance ebaamu western choral nebaamu ne mubaamu folk songs then ne folk dances then ne miming ne mukiwunzika so bwetutyo bwetwatambulanga so bamenton kuno bebajja basamba akajji babya bulyo bago babuli omu ku stage bapuka olwo twali tuwuliddeko yadde n'ebya studio naye bo bajja ne studio boba bajja ba recordings in heavens no yeah that's why we take it here when we go to heaven we shall only pray ojjukira oluyimba lwabo mugolo teriyo mwenge awo bakuba akajji bayabya buli omu 99 kakati ffe ababadde balingizaayo baatuggalira buli omu awonna babagalirayo wonna babobi waino in fact teri kinnumanga what happened to those boys Megadi kati ali bweru nansi nkimanya ali mu America ne Menton Kuruno an amazing talent kate ye Menton Kuruno bawasa muwase ekintu yagezaako kikwatirira ne kigamba bayina amaloboozi ga voko abagasikira ye yali gundi ono omwana eyafa radio yes bebo bebaga nti from nowhere nakuba hiti nekuba akajji in heavens no beer that's why we take it here when we go to heaven we shall only lisinalaga nebawerawo advert netwakengibwawo serotero immediate lojjukira olwo Airtel ekyali serotero negitwala mu luyimba olwo lwonna kati tunuulira nti abaana bayabya hiti eyo but toyinza kutracingwa bakola bambi sente mmeka ne ku internet waliwo alina copyright y'ennyimba zaabwe kakati gundi afubutukayo ani kubanga tisingana kati pirusinalaga biki ebyo ebyaliwo simanye ebikampuni byemwenge singa bakyafunamu but what agreements did they sign by then no one had embraced kakati tuba tukyali awo kamiliyoni tannajja omuyaayo omulala afubutukayo bamuyita Red Banton omugete Makindye ava Makindye awo kalenda yonna agiyuza avaayo n'oluyimba nalwo olutwala New Year awo wonna yayina oluyimba luno gundi yalukozesa nako TV Africa ne WBS nemukozesa ne mukalango akuba oluyimba atandika ebigambo ebigatta nti amanya ganga matofu mpiti batono omutegedde eyo 2000 yawo ndesebo atandika mpola awo anti bano bavuddeko mu 99 nzala Masaka waffe saza lya Buganda n'omuwala gwe mbagamba yitira Kiganda driver okitegera nzala Masaka ekidda saza lya Buganda ayimba ebigambo ye yakisooka kakati bano kye bakoppa abakuba gundi ennyimba ebigambo ebivaayo nga omusajja oyo ajja agatta R&B ne raga ate ng'ayimba mu Luganda eyo naye atwala weevu eyiye nzala Masaka waffe saza lya Buganda omwana gwe mbagamba ng'ayina kitanda gye nkolera bampeeta kitanda maze gole wange olosingula byenda kati atwala ekiki aleeta engoma eyo ey'okubreakinga gye muwulira mu backsiraga because music wa anti-crime ayambuka bwakolaki era bwobunaaba okubya interview nkusaba ekintu kimu kukwata oluyimba lw'omwana oyo olukube buli anaaba ajjukira music alina kugamba nti producer waayina kye yaleeta nga ne international ekyali tekiriiyo omuyinza okuba mulowooza temuzuula yaleeta okubreakinga amayengo mu music nzala Masaka waffe saza lya Buganda driver jimulera bamuyita wange olosingula byenda jempita yita abasinga bamuyita Nyarwanda anyimbe mu Luganda kubanzalibwa Buganda oyo Red Banton mu bantu abannuma Mad Tiger Red Banton kakati tuba tukyali awo omugezi afubutuka Kenya
Kamili. Upeza na wewe nani yacha. Mama Mia. Akigala buli omwamu zikiza. Street jam zitandika. Eza siriki warusaba okululira abantu bakuba enduru. Mama Mia. Na umeni yacha agatta ebintu ebi aleta molwa wano agattaraga agatta kiringalingala. Omulago oyo buli omwazuula ekike n'engoma ye tekyukanga. Engoma ya Kamili yeyo kubanga yakwata brand ye n'agoba layini ye yagitegeera. Mama Mia ne bw'omujja ku Mama Mia nojja Jamila analia bwana wake amemuwacha. Engoma ze zonna gwe zireete ng'ozizza. Nze mba sinatuwulira kigambo kyagana ne mpulira engoma ne manyeno ya Kamiliyoni. Kubanga buli omu yeesetingira omusingi awo we yeetooloolera. Okuyimba kulinga architecture. Omanyi architecture nti otunulira ba architects atunulira gundi ya munene aga nti eyo plan ya Symbion nti yakubye kibox. Ekyo kyawo kakati eyasooka okuzimba ekizimbe yazimba biboksi bya arcade. Abazimbi bonna aba Uganda buli azimba arcade zifaanana. Biboksi wansi tebateekako lift toys ziri bweziti bonna kubanga eyasooka okuzimba ye yasika munne kuki ku mukono. Kakati music naye ali bw'atyo ono kyasooka okusika kyatambulirako. Of course abalala balinga mu bands, they were good singers. Naye nga bali mu ki? Mu band. Kakati band tekukkiriza kuba single. Oyina kiba kya bonna collective ki? Responsibility. Collective responsibility, collective gain, collective loss. Ne bw'oba gwe waluyimbye mu lugabana. Kubanga eno wabaayo ba backup artists. Kati bano abaana ba breaking away from orthodox bands. Okitegeera Eagles production simanya biki bano ba breaking away batandika okumanya waliyo singles. Remember ate era nayo revolution ejja tejja yokka. What evolves music in Uganda was the introduction of the two things, ekisooka ebivulu by'abana Uganda nti waliyo abategesi b'ebivulu ebyo tuvudde abantu mu kuyimbira mu baalabaala. Ekyokubiri FM stations. Remember edda Radio Uganda muganda wange programu ya music ebaayemu ku Sunday. UTV simanya makamazibu naye abaayo ki lumu lwokuna. Omusajja atabanna Uganda music waabo muteekako ye Kato owa Sanyu television. Radio Capital FM etandika okuba ki ne Sanyu etandika okuba ki ne CBS. Nendo za CBS yesinga okubeza abana Uganda. Kati ebali nabo bata. Okitega kati music atandika okugenda ku FM stations. Tutandika okuga FM station je zikuba music. Kakati bana abasooka okukwata Lion Share abaaliwo be batandika nakyo. Okitegeera Obuwaina asigala mulaga Kamiliyoni afubutukira waawo then ne Bebe Cool akigwamu. Music is about contradictions. Temuyina kuyimba kyekyo. Kakati bano contradictions baziyiwa ku street. Ebyo muzadde waffe atandika okuga olaba kye nakuwonya olaba beefumita ebiso olaba ate gwe no kali olaba ogitwala in the legal profession. Naye osigalayo ne kali buli bw'obasanga tobeewulirirako abannaffe mugamba kiti era nabo bw'okebera ku interviews abagawo yali ayimba. Naye mu biseera ebyo we didn't record anything because it was for fun. Wale mba freestyle. We were singing for fun. We were singing to enjoy. But even recording was expensive. But twali twagala kuba bayimbi. We actually didn't want to be. We are only emulating. No yimba. Ng'omuntu yenna bwe yandiyimbye. Tewaliyo yali agamba nti oba tugende tujja bapangisa eno. Awo we twayimbira ku Texas nga teri gwe bapangisa. Mubacha mmwe. Mentoni sama bokka. Kati so many years later. Well, okomyewo n'oluyimba. Kati akalulu. Ogenda okuwulira nga ntuwaga honorable tuyimbireyo. Naye ng'oyimba z'abalala.
wali ompuliddeko nga ngegenya nole tinalimanyi mukama bakolera ebinene baba bane classic music didiri mukama kebera mitima munda nga nakolera tomanyi. It doesn't matter, that's a gospel song. The message is good. It's amazing. Judith Babiri mama mubutuufu toyina kakati wano I think muli kikugira munoga duliba someone yeyankolera akadodi I can write my song. Nasoko kuwulira ku kyokuyimba naye ne Honorable Katolo Bwama era twali wano nangamba gwe tugenda mu studio Honorable Nsereko yampandikidde oluyimba ne mugamba Honorable Nsereko yakuwandikidde naye nga bomumanyi bw'atandika opika ekintu nangamba manyi mwe kasiku mwasama nnyo kati bwe tomanyi musajja oyo biki kati then I think a week later najja ku Dembo ku premieringa tuna show ya Saturday Talk and Talk Show nangamba oluyimba oludde nokulya inspired by Honorable mugamba alayira nagamba ndamugamba ekintu kimu twali tutuddewo mu kantini apa ne mugaa katoyagala okulya nanga wait a second ekyo tekisobola kuvaamu message omanyi kata apikinga mangu nanga but there can be a good message kyavanga naye mu nsaani atayagala kulya ntiteri nti kulya nti era n'omuntu yenna mu ddwaliro bwe bamugamba nti okulya kuweddewo ensi yonna etandika okweraliikirira ne mugamba so the world rotates around kulya. So can you broaden it ogambe nti totegeeza kulya kwa mmere but opportunities nti buli omu okubaawo mu nsi kyalwanirira is to get that opportunity okuteeka emmere ku mmeeza y'abaana be n'omunaku akeera okwetikka gonja akolerera kulya not as in food wabula okuba obulungi naye ne bwe baba batendereza omugagga yenna mu nsi gy'ali ne bwe mugenda ku mbaga ne bamugamba gwe tolidde n'omugagga ekkooti agijjako nagabannaye kubanga minisitule esookera ddala ye central government wano yakulya era bwekyankalana kabe president wansi ne bamugaba olubuto lukyankalanya ava katuuti n'agenda. So that is one of the things namugamba, you know what, that's a good message. Nze, if people want me in composition, I think I would innovation and composition, not only in music, in technology. I've inspired people that listen, there are very many things that so kufunamu, not necessarily me but music as an industry, it's not the person you see singing. TV muzanyi eyamu mixing it, but the biggest person here composing and I'm gonna stop. Ono just ina talent nga musambi wa mupira ndi Messi ye yateli. Naye waliyo coach. Bwaba Messi mulungi nnyo akusambira emyaka 9. Meaning waliwo talent naye wetuuka ne kikoma. Kakati behind every successful person in a profession, there are other professionals complementing him or her. Abayimbi baffe kye batamanyi kati kuba problem gye balina yalowooza ye star. Not at all. Neerabira radio ekuba oluyimba lwe, neerabira TV ekuba oluyimba lwe, neerabira producer. Producer actually nabadde mu studio nenga what? Ono musajja Ronnie ye nanyini luyimba lwe. Bano bayimbye, and I want to give you the story of that young girl, Mama Africa. Do you know she's in S6? Mama Africa is an orphan. She's in S6, but she needs to narrate her story. Because when I narrate it, Nyizo Butajijayo Ngaye, an amazing documentary from her. She's in S6. Yarabidira Muganda wa Mudako. Yarabidira ne muto wawe. They are all orphans. Mama taliyo, tata taliyo. Bepangisize kamocha, besuza, wamala okugenda okukola make-up, nakubira baticha nti sijja kubaawo. She's a finalist this year. And ebyo byonna yali teyabingamba. I came to know it yesterday. Nemugamba, wait a second. Kuba namusanga mu baana abalala, mpisa abaana abobuwala ekamocha, lwe nabayita ekittante. Nagamba, nze Honorable nsobola n'okuyimba ne mugayimbamu. Nagenda okuwulira eddoboozi lye ne ngamba, my God, n'olutiko ne lunenga, this is an amazing talent.
But behind her story is a very sad story. She's a good mobilizer. She's not that young, but she's in senior 6. Yeweredde bwawerera n'abalala bwatuula mu guno omwaka bwadde oguddako bwakola ne mugamba my God. Nali mpandiisa oluyimba luno nga njagala nduwa omuyimbi. Do you know my selection? Gwe nali njagala odduwa? Amazingly nali njagala dduwa Fiye. Because of the story I heard about her. Simumanyi simulabanga nakwanduwa. Naye nga no, this is a better fit. Let me. Oli yalinya ya rising. It's better this girl rises up. And I would like to give her the chance to be in this interview. Naleeta ne banne ab'Ekamwokya bajjidde mu ttiimu y'abawala bagiyita Kibaluma abampagira Ekamwokya buli kyalo nazimba ttiimu y'abawala 200 Ekamwokya be bawala 10,200. Because for me I believe in building structures. Bano abaana abasinga beeweerera bwe basoma. Kyovula omuntu bwambuuza lwaki olwanirira nnyo essomero lya Kololo High eryo libeewo. There is a reason. Bana abaana bemulaba they are the parents. Betula kumachanga batambula. Ate ye muzadde we bw'omutuma omuzadde adda bweri nakubira simunaga eri master. Mpozi Joshua wabadde ogamba ki? Naye nga Joshua ate yakola ki? Yayogera naawe. Kakati government yeno yese ekyo ekirungi ekikoze. But temanyi na lwaki. Temanyi na kinnyonnyola. You've kept over 50,000 children in school. Kyofula bwe baali baagala okugajjawo USE mu Kampala n'embaga tekisoboka. So if someone could not see any of my achievements, that's one of them. Nti okulwana abaana abo babe gwomanyi nti ne bamutuma just fees nti za mmere za mitwalo 3 n'agala nnyina ku 10,400 kansooka endeeta ezo. Ne bayitira wali onalebo n'okwata nga bali abaana nga 10 n'owaayo $3,000,000. Zaakulya nga babagaze 3 n'alya ki? Ate nga zeetaaga. No, muyala omugamba agende mu class n'ekyokulya takiina. Nga tajja bitegero na n'ekesitoma. Those are the urban poor. Some of them have become successful. Ne bagenda ebweru be bali olaba ndi Dubai kukyeya abamu bali eno beerwanako. Kakati nkubuulira abaana abo kasuku nga do you know the prevalence of HIV and AIDS? Abaana abazaalibwa n'obulwadde they are living positively with it. Bali mu Musiramu areas. Ate n'avaayo n'akompitinga mu senior 6. N'afuna yadde C yadde D n'omwana wa St. Mount Mary's Namagungu Wennabisunso ow'Ekibuli gwe basasulira $1,200,000 ono asoma haafudde yeyeweerera emmere teriiwo abamu asula mu bbaala ku makya n'agenda ewa Dobbi n'ajjayo engoye n'ajja n'asoma. Maama taliiyo taata taliiyo, taata gyali maama taliiyo, maama gyali taata taliiyo, babuuka myala okuyingira ewaka n'omugakolaho muwaka amukolere kuki? Kakati awo be baana b'eggaali, those are the heroes and heroines of this country. Headmistress w'essomero ng'eryo, headmaster w'essomero aga USE, aga UPE, they have sad stories. So bwe baali baagala okugafeezinga out nti ffe tuli bulungi n'embaga listen. Abo bemulaba ate be bawa omusolo. Omwana oyo ye mwetiisi w'emigugu bw'avaayo n'adda eno ye muvuzi wa booda gwe gwolaba gwogereka ate bw'avaawo n'apaakinga booda yaawo n'agenda mu kiraasi alwane naye afuuka ekirala. Actually nina omanyiza embeera sayidi zeeyo Kisaasi wali abaana ne beetegereza ku makya saa 11 mbeera nzija okukola nga nabo bajja kati ne mbabuuza mmomo balina uniform enjeru kati bakololo kati eyo SS eri wano nga ku Lugogo bypass bambala empale enjeru esweta ya maroon kati obasanga nga bangi naye se obagamba basoma half-day nabo ate abalala ne bajja olweggulo. So kati nkitegeera kati explanation yo nti ate tebasobola ba accommodatinga bonna naye ate abamu be basoma emisana ku makya olweggulo ate ne bagenda bakola. Kati ge masomero nsereko gayirawo omubiri gabeewo
kakati oli tayinza kutegeera value why Nsereko alwana nnyo amasomero ago gabeewo why talina nnyo nga gwe bw'olina naye ate naye yeetaaga opportunity omukisa kyokola nti mbadde nkugaa nti kiri wali we nayimbye nenga nti abantu bonna ekiganye banoonya Nsereko okitegeera fiizi bwe zibula bonna bajja wa Nsereko balaajaniraani Nsereko omusolo guganya abasuubuzi banoonya Nsereko okitegeera nogamba abatunzi b'emmere Nsereko n'ayiwawo omubiri otegedde eyo yonna mu story atunzi b'emmere bakaaba Nsereko n'ayiwawo omubiri kati ye mu rap stage but mbuuza nasengeka nti oluyimba luno bwenti the story is different because in composition you have the introductory part bw'ova mu introduction nodda ku bode kuba bw'otandikira nti mu nsi eno ejjuddemu amayengo weetaaga vocalist nga musajja nti ejjuddemu ab'enkwe naye tulina Nsereko ababooda mugamba Nsereko n'obajjukiza erinnya kubanga luno is promotion Nsereko abataxi mugamba Nsereko kati omuwala oli waayimbiramu mu a great powerful voice eri abasolisters naganse londa Nsereko atapigana pigana na adui naddamu korase londa Nsereko yo waffe akabonero saawa abajjukiza akaboneroko kakati n'oleeta Ragamuffin ng'owaffe wali bwe twayingiridde munaga nti musajja wa ddembe buli kyateesa anoonya Uganda ebeere n'emirembe musajja wagonjebwa bw'ateesa ffenna tatwawula okitegeera tasosola mawanga buli kyateesa ffenna tatwawula okitegeera nti buli ekiganye ne mumuyita Nsereko n'ayiwawo omubiri oleese eŋŋombo okuyiwawo omubiri kakati nti kati kasukwa jjaga nti owaayi naawe weeyirewo omubiri kubanga nange neeyiriddewo omubiri tu ekitegeeza nti omuntu atulwanirira ekigambo ekipya nti atuyirawo omubiri buli omu alina okuleeta eŋŋombo ye oli bw'aba aleese twebeereremu ono n'aleeta Besigye twerwaneko nze ndeese yiwawo omubiri oba yiwawo omugongo kubanga buli omu akimanyi nti muzaddewo taata ayiwawo omugongo abaana babeewo maama ayiwawo omubiri embeera etambula naye ebyo byonna biri in relation to the urban audience gyokiikirira kubanga n'oluyimba gye luli targeted kuba tosobola kubawo kadongo kamu tebajja biwuliriza okitegeera ayiwawo omubiri rent aganye Nsereko nayiwawo omubiri okitegeera abasuubuzi omusolo gulinnye abasuubuzi bakaaba Nsereko gwe bakaabira bajja wa Nsereko abayambe okitegeera ababooda ffenna tulonda Nsereko kati ne tugenda wali ate wa korasi naddeera ti londa Nsereko kati n'akujjukiza akabonero as a reminder akabonero saawa oli arapinga najanada akabonero saawa olonda Nsereko tiikinga ku saawa omusajja Nsereko abeewo okitegeera londera ddala essaawa agikujjukiza emirundi emeka ena obenga olonze Nsereko okitegeera Kampala y'amaanyi yeetaaga Nsereko so kadi ogenda okuleetinga top of the mind Kampala y'amaanyi yeetaaga omulwanyi n'amige ffe tulina Nsereko so you come ne wali mu studio would change ne mugano eyo phrase teyeetaaga komawo wano kakati okuleeta feminine part oli omukyala najja nagamba Basle Queen naffe tulonda Nsereko okitegeera abakyala b'emmere tulonda Nsereko
kuba be bafumbi ntambuza fruits ndi kugonja njokya kasooli abeetaaga small capital yo gwe tubadde tubawa tetuyita good morning money good afternoon profit nti obawaayo grant n'omugamba mitwalo 10 n'akuganze bwe nkwata fruits zange za mitwalo 6 mpisaako 2 singa enkuba eba tetonye kati we naye n'omumanya n'agula feneewe n'agula ki n'ateeka mu box n'atambuza maofiisi ne balya ne bamuwamu 10,000 n'amanya nti atunze obuntu bwe 6 n'annyuka oba obuntu bwe 6 n'annyuka n'emitwalo 6 yataddemu 3 n'annyuka n'3 alina abaana 3 apangisaako ennyumba kati ogwe njogera ku musuubuzi emisolo girinnye ensereko yayiwawo mubi ekyo abasuubuzi bakimanyi kuba bw'oteesa mu parliament buli omu n'awulira kiddayo ku kiri nti over the last 10 years you've been amongst the top 5 mu parliament ya Uganda, East Africa wamu n'ewala. Ab'ebyemizannyo obaddeyo mupiira gy'oli, musicians obayamba mu ngeri zaabwe, bw'oyambyeko wano, bw'oyambyeko ku longi, bw'oyambyeko wano n'okulwanira etteeka lyabwe erya copyright, but also helping them mu mindset change. So nze ndowooza, all said and done, a song is to pass on a message, but it's also to the scientific campaign. The only way you relay your message is through music. That is why every politician, it's not new. People should kuvira ddala 2001 abantu babayimbira. Naye kati kinjawulo nti mukati otandise okweyimbira. Nze asoose. Si gwe asoose. Museveni yeeyimba. But of course muli batini abeeyimbidde. Kati ndimu abo abatono abeeyimbidde. Buli omu yeeyimbire. Naye nze nkompoozi nze. By the way, if they want, nayagadde nnyo gy'aba composition ku bataata. Naye nga luli mu foomu ya ngoma. And it will be good. Neze njagala nnyo bwe nzijaawo okugamba nti ogenda kukoma ku lunooba on'ogenda mu maaso. Njagala bawandiikira olwataata bwe balukube. In that song ne muwala wange yabaddemu, she's a good vocalist. She has a husky voice. She knows music, azanya piano ku lulwe, and she can sing. Era naye yayimbya. Okay, tweyanza nnyo honorable. Katukwagalize buwanguzi. Obuwanguzi bwaffe. Amina. Era twebaza Mukama Katonda ne twebaza n'abantu nti batwagadde. Of course tewabula yawo bantu bavaayo just to try to put you down. Naye kati nze nsereke byonna bimanyira. Kasuku bwe mba ntambula ngende eno. Leero bwe tokkaanyiza nange. Ayino nze sikunyiigira. Maase nja kubanga nze option yo. So I leave all my doors I mean open to let people know that the following day is the option here. So I don't burn bridges and I don't have an enemy. Whenever obeyogoloza guwanja nze saakukyawa mukukyayire. Just to mind, you've not been near me. You've not been with me. You don't know me probably. If you know me better, you cannot be my enemy because siina nze gwe saagaliza. Ate ekyo Kasuku kkiriza obagana. Bw'oba olina ky'ofunye nze sigejja mutima ye nature yange. Kubanga riziki yo mu nsi si yange. Mungu gye yatonda nga yiyo. Teyinza kufuuka yange. Ekyo kye kirogesa abantu kye kikola ki butaba n'eryalekana kuba bumativu na Mungu kyampadde ekyo kye kyange ng'ate nzira ku kirala. Amina. Tweyanza nnyo ssebo. Kale nange neyanze. Seleka enensi ejjudde obukyayi, mwanadamu alina ettima, ennyanja ejjudde amayengo, naye ffe tulina nsereko. Obyakoze bina limited, kulunaku luli igwebera steady. London Seleko ly'essuubi okutwala Kampala mu maaso. Abasuubuzi b'omutale bingi byakoze byayambye,
abavubuka emirimu awadde okwanja ensonga mu paliamenti akwata kisoga oda mugamba wani batakisa abasobozi tolondomu kati abayimbe toyimbamu abacapata bapoliisi tugenda omu. Musajja wa dembe ayagala Uganda yaffe mirembe musajja wagonjebwa munjogera feno gwe tatwawula ekyo kituufu ensonga gwe nazituusa mu parliament gweno ne bawulira ate era we kuba kusaka atulwanirira naye wawo omubiri kati nkugamba abasomesa bakaba nsereko naye wawo omubiri abataxi bakaba nsereko naye wawo omubiri abasawo bakaba nsereko naye wawo omubiri n'abaana we bakaba nsereko naye wawo omubiri abalema we bakaba nsereko naye wawo omugongo ababoda we bakaba nsereko naye wawo omubiri bamakanika bakaba nsereko naye wawo omubiri ab'obutale bakaba nsereko naye wawo omubiri. Bakaba nsereko naye wawo omubiri abakedi we bakaba nsereko naye wawo omubiri bakana be bakaba nsereko naye wawo omugongo n'abakyala we bakaba nsereko naye wawo omugongo. Akabonero sawa nsereko tumuwa akalulu tikinge sawa obengo muwada akalulu kati ye sawa omusajja fe tumuwa akalulu wagira n'amaanyi omusajja ateesa ensonga beera mu kirasi esaawa yerimu ekyama alwana n'amaanyi nsereko anonola abantu buli ekiganye abalonzi bayita nsereko fizi ziganye abalonzi ne bayita nsereko renti yaganye abalonzi ne bayita nsereko emisolo girinye abasubuzi bayita nsereko. Naffe tulonda nsereko ekibuga Kampala kyetaaga mulwanyi omulwanyi n'amige ffenno tulina nsereko mbeera ye Kampala yeetaaga nsereko. Si wote tuende tuchague huyu
kwa sababu huyo anapenda watu.